abayimba biza kimu omusajja takuyiwe omusajja takolembe emmene emyasa tamtalampalampampanta tuzibwa kyeki okutuuzibwa oba tokimanyi fuusooka mu banyonyole nange nziruka naye asana kutuuzibwa ani nandifuma emyaka 18 ngakwagaza ki obuwomi bumutanga atakutemyako era bugalamatu so akimanya ayogereko mpola abere mukaka ate nze ndaba ayogera bulungi kuki empisa zingulire naye bazigula naye nga empisa bazitunda kangulire akawoowo owonye ekintu ekikuba olikaana kato nandikulaza kyebayita akawoowo kikuwonyiza kirya kantomanyira wekati zeromanyira webaza obuto obwo tomanyira webaza obuto ate nja kukulopayo wa mama wange anti webaza obuto mama mwebaze mugabe bali kutanzala myaka gy'abafulufiga Nagambye nga sinolekera sinema nkwanjula ba CRUZ Bridal Center bano bakugamba nti bakafulu mu kutuusa Gomesi na buli kitambulira ku Gomesi kyonna oyagala kusuubula oyagala twala emwemu nkugambye gwe omugole weetaaga kubanga ogenda ba CRUZ Bridal Center baleeta engoye ez'omulembe balina ebitambaala ebirungi balina amapensa amasufu ennyo kamala buli ekitambula ne Gomesi nkugebe bakirina balina buli lugoye ez'amayinja omugole lwagenda okwambala bagambe wawawa nkugambye omugole alwambala buli omu yenna n'asamaala babayise ba CRUZ Bridal Center oyagala z'ababuuza muganda ng'oyagala ki babayise ba CRUZ Bridal Center banoonyeko togenda kwejjusa ennamba z'amasimu zeezo CRUZ Bridal Center wanyumye luno senga w'abaana gwaliko kisajja kikukube ekisi bisajja kibize n'omulenga vaayo tugende so abatulaba tuli wano kubanga kirabise nga antifulu look the beauty you first look it's called a P nagambye ebintu byokusodiya ebyo look peacock yes it's beautiful but stop look bana luno mujja wane warwesiba okkiriza nongaba mukono mbadde ngenda guloga nguganyi gubeereyo ate bana exone waluberamu okkiriza nti bannange nali simusobola kalinga kapiko ngoye zantama nabagamba Uganda esinga bala loma musema CRUZ Bridals une yeyogerere malu noba uchani and bagita peacock a peacock yes trail trail peacock trail eswero peacock trail a trail wow trail ate kano kachi your arrogance the arrogance arroganta Motota eleganta bana look the beautiful bana look at the peacock bana omugole no jagwa tingose yabanange ne yakologa banange bana na omugole ngatambula bana no bana lwetaka kulumya ngolugulo baba ino omutesi baba ino yakwala nedda yali mujja oba yafa balago bakola ki capital bagwako jangu CRUZ Bridals maru kati no yamba de bagita bati eno gye nyambadde mbera bwenti obanji mbera bwenti ngasaba nawe oli mulungi mali wanji mbera bwenti ngante aha ngose bamanyabo nefuwa biza kimu omusajja takuyiwe omusajja takolembe emmene emyasa tamtalampalampampanta bagita kifulu bagita trail peacock omwavu yafa wanantifula ayambadde atya ayambadde bulungi lugoye lwamayinja lwa stones era abakyala bali eyo nga mumete mujja kunyuma weyanyumye omuntu newaba talina kabina aba asobola okunyuma owulira bode ki body language yakimanyi kifulu mukazi mulungi neda si bulungi bwokka bati abantu bagamba n'okugamba nti obuwoomi owooma luno ojondyeko ateze mukazi munno mugambe kitawandyeko ojondyeko kubanga wondyeko ogenda kutta abantu look beauty
Gw'osobola walaje batatuuka. Abantu be bamanyiza sagana kulagira abantu. Gw'osobola bwe baje batasobola. Sagana kulagira abantu. Bwe president wa Bridal. Kino kye batutegeeza. The president of Bridal. Bangamati president of the Bridal. Bamuse Malice Bridals. The beauty. Ku first floor F11. Agambye atya? First floor F11. Oba olabika bulungi, oba olabika otya, oba tolina kabina wantukola obubina mu kikooyi n'oyambala n'onyuma. Jangu tukwambaza onyume. Oli wa black angas banenda bisente. Bana ngoli beautiful. You are beautiful. Ate olaba ndabika bweti naye wemba neeyambudde. Nkigambye ono omwana ne mugaffe tubasooka. Tulimu obusomya bwa dabanno katagaladde obwongo busanaaladde tulimu obusomya wanki agambye ki tabagwe kino kikikyo nyabo milyo gyocha bwocha obala ate munnange oyinza okwesanga mutunaga abanne bakyoshinanyo bannange wantosobola twanyuma oba oyina okunyuma kyenyinza okugamba kambuuza oli wakala ki ne Alan oli wakala wadde omukyala waffe naawe gwale yandaba tuteese oli wakakobe oli wa papo omwana nga lwaki tayambala bannange kikyo tuli kuki wasazewo okutta bantu katubatte nabo bakiwulire first wayera tukwambaza n'oyaka wanji mama tukwambaza n'oyaka mukwano wano tosobola kuvaawo nga tofunye lugoye ne wooba ng'olabika otya no ate munnange ate ojjukira kati gwakolako makeup omukyala tolaba nti yakolako ebirungi byerera Esther olaba wakolako makeup obulungi omukyala Esther School of Beauty okitegeera kati bw'omugata ne Marusi Bridal ng'olemwa ng'otamwa munoonya okuzuukusa emizimu kino kiki wangi naye olugoye olulabye fuulu nze fuulu sikutegeera olemwa bulemwa nze natanyaladde dda kwegamba nasirise byampeddeko ebigambo tutambula nnyo nodde mu kampala n'ozuŋŋana uzaako edi walampa simanyi baani bali abaafa simanyi baani nyabo kino kiki lugoye ne bamya tufuula onyuma mangu abalungi bwette otiba bijja bigereke abalungi bwe tuti ate nga tuli bawongo ate buli mukazi omulungi abeera awooma tobalabula bana bale bagwirane wangi bagende mu ebyo ebitategereka mugabatuke abakazi abalungi bwe tuti babula ekijja kibatalinga n'omubiri gwo butereevu kibeera on point wakatakala otakala onoonya kati nono tukola ki mulinga balongo ati fembi tuli babula tina olumpungu batogamba tuzaalawa oli mwola waje nulumpungu bulijjo tompulira nga mwogera nkutidde abaavu mulina entondo ewammwe olina adresi fe tulina adresi hajja tumbuna olumpungu kodi owakanya kuva buto nga muyinawo naba natunuzze nakoloza sintu akazitwazira badda mamugamu gwe nengoye muziguddemu bugwe temuzimanyi nezisiwa nenga okutte kutama olinamu ennogo oba oli mulugo abawo abakola engoye ez'ebisirani nga bakamwosa bba naafa ali ku mukolo ne bafuna accident kujangu wa Marusi Bridal vamu abo ab'ebisirani tebamanyi ngoye bakabigwamu babirabe bukulu twazawa tuli bato tuzaawula tuno olugoye bw'olwambala wandifuna accident omugole yandifiira ku kituuti kati fe tuzimanyi olugoye lw'emikisa n'olwambala n'ozaalyawo abalongo kalasi nagambye nga sinolekera sinema nkwanjula ba Marusi Bridal Center bano bakugamba nti bakafulu mu kutuusa Gomesi na buli ekitambulira ku Gomesi kyonna oyagala kusuubula oba oyagala twala emwemu nkugambye gwe omugole weetaaga kubanga ogenda ba Marusi Bridal Center baleeta engoye ez'omulembe balina ebitambaala ebirungi balina amapensi amasufu ennyo kamala buli ekitambula ne Gomesi nkugebe bakirina balina buli lugoye ez'amayinja omugole lwagenda okwambala bagambe wawawa nkugambye omugole alwambala buli omu yenna n'asamaala babayise ba Marusi Bridal Center oyagala z'ababuuza muganda ng'oyagala ki babayise ba Marusi Bridal Center banoonyeko togenda kwejjusa ennamba z'amasimu zeezo Marusi Bridal Center n'olwambala mujjawo n'afa n'azirika n'afa n'ava mu biziika mu ttaka n'omuwona n'osigala wekka ku musajja n'ofa obuwoomi obuwoomi nze saagala ekigambo kyayita mujja wange ku lukalu lw'ensenyi teri kintu kyempananga mujja wange ng'ate omulina kalo nanyamba simulina oba gyali yamumanyise simumanyi ate era oli mutuufu nange mba saagala nnyo kubamanya nga mwagaza ki oba gyali omuntu oli mulungi ng'owooma nga tomanya mujjawo mbule bajja bange be baki
banyumira benyumirwa bemanyi banyumira nange nze manyi benyumirwa bale munyumye bambi tuli balungi baffe tuli balungi olaba twambadde bwambazi naye ate batwambula engoye tuli balungi bannange naddala nze senga malusi gwoliko mumanyi nnyo obwomi bwava dda naggabe tulimu obusomyo emalusi omumanyidde ebbanga nkutire n'okutya nebe kumanya muganda wange gw'omumbulire nimu bannakunkunyedde bannazze nabye nga mumanyire kati wamanyi otya malusi mubuuza ye yamanya atya nnyaffe eyo omu twayonka wamu mumuli bannaku munya kwemanya bagaga kwagana baavu kulongangana kamuddemu ako bagaga kwemanyagana baavu kwerogangana totukoya nammwe abanaku musumbuka bannange ate era abaavu baloga nnyo buli sente zaafuna abagenda ku musawo mulala ebiguuna muba n'ebizimba mu nnyuma simanyi ebyenkwa binnuma simanyi nakunkumukoomoya ffe tuli bagaga tuba tubuuza dolari eri kumeka kati bakyusa meka ogenda te japan ogenda te canada te sairandi kati jeri ennamu china ati byetumanyi kati oŋŋamba biki nefulu tujja tugendeko eyindi yaffenna kuba mbadde njagala mu mwezi gw'okutaano awo tutambuleko tugende why not yabaze twandigenze basatu ne tulinnya kakati enagenda okuteka owomawa kuteka mu tiketi yaki tukutwala otumenyere obwereere nja kusitulanga gwe bamaze giri emigugu maalo nomubulire omanyi gwe tuyiriba gwe wagendayo abulira gwakoowa ate kati nali mugaye tunagendako eyindiya yagendayokko yali asuubuddeyo twatugenzeyo naye oba okuba badde abulaabula weyagale kola sente otume tebagambye abagagga kwagalana abaavu kwerogangana obwavu buno bulina entondo kati kabukagala kakasa kanonontana kusa passport abe visa erimu twabamanyira tewali buzibu nga wadde ogambye tugende ffenna si bwe kiri ojja korolera erisigwe katono mpoya ejja kasule ejja kakuba ebigwa kati oyagala ogende nga siriiko ne bannange abeekolako makeup babeera banyuma ate babalabika bulungi buli kaseera ndi mukagundi olaba maalo babadde bakola ku full figure naye abantu bonabona ng'enduulu etta abantu ku social media ng'enduulu ebatta kikazi kirabika bulungi n'emimwa girabirawo ate abasajja nze kyenyiza obbagamba w'obanga olonda omukyala ng'omulabye si kulimba sooka ng'olabe emimwa nammwe abali eyo bannange emimwa Allan w'olabira nti oyo mukyala muwoomu oba Allan nsobola okuyonka n'ennyoko n'akaaba n'omuyonka ki guno mugulaba guno nsobola okumima nnyoko n'alwala n'owunga n'ennyoko n'omwerabira ng'ompitalinya lya mamawo ate nagera nekwali ku ddagala ly'okumima olabika obamima nkumima tight papapapapa naye olabika oli senga n'ennyoko n'akaaba n'omwerabira ennyango nga mamawo omuyita nze ebyo bemuyita mami nomamiza n'omumimisa va kuba ne basenga batafumbirwangako munnange abantu bakimbuuza nnyo naye senga oli mufumbo embaga tebazimanyi ziri zonna zalagirwa mbaga za nnyonyi mugiramu buno busukuuta yes nze ndi muwomu gweyo yaddi antifulu ante embaga ezaffe nagame naye amalu togimanyi kati wenjogerako atojja gitegeera genda obuuze nti gomba mawokota babuuze ebutambala embaga kyamenya wano ebitooke muwala wani buuza nti eriwo ekyamenya ebitooke bajja tugamba nakangubi fulufiga ffe twakuzibwa abakyala n'abasajja fulufiga olabika omisingamu omukolo oyagala omukolo nkulaba ogusaba mumagezi tulabanga muga batukana kyovala tubaga mujje bamalusi bridals tumanyi nabasiba kitambala kisom second says tumanyi kwambala Gomesi olina okwambala ebikoyi mwenda tolina kabina oziinyuuka olunga olunyuma lw'ente jangu tukaaka si bino ebyokwambala bikutuulanireko kyetukwa tukimala tulina experience ate mulimu n'abakyala abamu fuulwe nga bambi bagenda okwanjula naye nga tebatuuzibwa bajje tubatuuze okutuuzibwa kyeki okutuuzibwa oba tokimanyi fulusookamu obanyonyole nange nziruka naye asana kutuuzibwa nandifumba emyaka 18 obuwoomi bwaliko obumanyi ono omusajja buli kaseera abeera atuddibwa gubeera gumutujja butujatukyafe tukyawa ofumye emyaka 18 ate buli wobeera ng'olina obuwoomi okimanyi nti omusajja oyinza n'okukaaba amaziga ng'omuleseewo nze buli lunaku lwagibeeramu alabanga empya ennyumba eyo yenyini era ebyampya mpyattuku
emyaka ngakwagaza ki obuwomi bumutanga atakutemyako era bugala matu bugala bantu buno bwe buno buntu buno buntu katunulanga enkuluku ali ngembala ankwagaza kyonkoze ki bwe nkulabanga ensundo ala tayina nsundo anti ye mulabanga ensundo ala nyo mulabanga ensundo naye nga munnange osangayo buvubuka bwe buti obusajja bwe buti obutono bannange tonto wanangirako bwogambye bwe nkagambye tubali tugenamu obwambasada tubisazeemu mbawonye nga lwaki ate tubumuwa bizinesi eba yaffe ya munju kati ate tuwaaba okumulirwano abaana ayagala notuloga wogenda buwa mungi nga nze hanyuma nga nze hatunula nga nze niba neefulwani mujje wa nnyoko negwe fulwa kiba nti anyumye kitaabo bayankwanako anyumye naye senga wanje nkusaba senga marusi buulirirako fulufiga afuneko akawoowo mu njogera naye ate byayogera bituufu ekikulu mwagala nnyo yes naye fulufiga agambeko nti kakyo kankibagambe mwenna abali wano omuntu wakugamba ekintu ekituufu ulirizanga nnyo ekintu ekituufu okusinga oli anaabikkako ng'ate takisaanukudde tosobola kimanya ayogereko mpola abeere mukaka ate nze ndaba ayogera bulungi kuki empisa zingulire naye bazigula naye nga empisa bazitunda kangulire akawoowo bwabeere n'akawoowo mukamwa owonye ekintu ekikuba olikaana kato nandikulaza kyebayita akawoowo teke bwengula waki alivuluge naye tomanyira mwana muto oli mutowebaza katono okubanga watonowala okyatoto wadde nekitali nandikoze akantu aka nenkutwalako mubwengula namanya ensi bwenkutwalako mukawoowo anti oyagala kawoowo nawulira kawunya nawulira kawo kayole katojiwulirangako nebwe ennyumba empya ekikuwonyiza kirya kantu tomanyira wekati nze tomanyira webaza obuto obwo tomanyira webaza obuto ate nja kukulopayo wa mama wange anti webaza obuto mamu mwebaze mugabe bali kutanzala mu myaka gy'abafulufiga naye nga ate ndaba abakazi abakulu bamwewanikako nnyo baleka bamusuubiramu awo omudondoli ani naye gwe walaba nalaba luli omukazi ng'akwetuzeeko omukulu bannange batwese nnyo funa esayizi zo kati kano tekafire mu magulu kano naye nga ndaba kaganakumpe mulawe nokate nokamiima ojuye ennyumba empya tokiddagamba todangama okusabiriza nani kuvumudde okusabasaba wangi nani kuvumudde okusabiriza naye kankulekere ba anti munanansi bayita basengana no baadibadda fanaina abasajja muleke twogere anti munanansi kakana walina omusajja nga tetumulabanga nako simutembeeyi anti ate kankimugambe n'abali eyo buli woolaga omusajja w'abantu bamutwala mangu jukira abakazi bangi tebalina basajja kati anti fula omusajja wagamba yakwegombako ki buwoomi byonna byendi nga bondaba buli kyondabamu kyonna nenjogerayo oba njogera oba bitya it nfaanana sikini kyonna kyendi yayongereza mbongereza kati boddayo kanga ngaakulikayo bebi bannange anesunga kati kimanya atuuse ava nekulumu nga yesunga omuntu omukalu lw'ensi wonna nga semudondo lyayimiridde ate munanga abakazi tebakimanyi amakabirala butereevu ate abakyala basinga tebakimanyi osobola okunyonyola ensi ziba mpisa bazitundawo zigule obulungi bw'omukyala yenna kunyimba ziba mpisa kati oyo yakiyimba naye ng'alina kyannyonnyola abakyala n'abantu empisa kyeki obulungi bw'omukyala bubeera wano empisa kyeki empisa zijja luvannyuma empisa kyeki empisa kyeki
What is meaning of respect? Respect. Discipline. Do you understand nti ekigambo mpisa kivunula ebintu bingi nnyo? Wano kimanyi. Oyaga bonna isane banko isizako gwe walumbeza gwe nsanze buno Nkoko enira mutunzi. Obuje bonna kunkunyedda nkuba yatonyi. Sulamba labe. Nkoko asomba. Bonna isane omusajja ndozo notekunga nti fukamira. Ngambera n'empale vemu. Wanda bwoyima otama wenno meze ensanja bafu. Yawula ensanja bafu kumpana ma. Kyogamba ayimi. Ate bwayima atama. Empisa bazitunda. Empisa kyeki. Obulungi bw'omukazi kyeki. Obulungi bw'omusajja kyeki. Bya mutulowoleza mbi mutuvunula si. Zaala oba nazaala oyo najali. Simu sanyufu. Nangeri gyoyogeramu. Mama nnyabo. Anti asomesa. Zaala oyo aliwo. Wali naye negomba ka mwana yalonda bulungi. Singa nze ndi migwejo. Era. Kituufu kyo. Agamba walonda bulungi. Mutabani we yalonda bulungi mbusinga yali mmegwejo. Kati kino kanchikubuulire. Fulufiga n'amala abeera mulamu wange. Ngenda n'enzigyayo muganda wange. Dwaki? Kuba mutaasa. Omutaasa ki? Kati bwakutema ngomujja. Ngomujja kutengera kya Allah. Muganda bwakutema. Kati omugamba mbuki? Mbo omukazi oyo ajja kuttira mu nju. Kuki kutanga. Bobo musanze sinamutta. Ate gwe muganda mukazi ajja kuttira. Buterevu. Gamba omubaza makagaba namwe muzo. Buterevu bazunga nnyo. Agamwe gabale male manadda mwine bizibu bisinga mu abayiwembe ekamu. Kabutula kabise kati mwina bizibu wowe mu abefula bempisa. Kalo yinza sanga kifulo ekyo. Nga kyanti fulo ekyo kigonde waka. Wange ku Snapchat musimanyi mutembe ya wano. Watu udeko ntuyombe nti watu lirunano. Watu yako ne bizibu ya waka. Buterevu. Ffe tuwana bizibu. Mubasa sana kwebera Valentine. Wanji seniority. Tulina ekisenge kyaffe kisenge k'ensonga zaffe. Oba tutyo gye tubeera. Nga tuli bwerere nga Adam ne Kawa. Bw'omulagako. Masavu. Ate ekintu ekyo kigamba nnyo abaana ab'obuwala nti gwe buli w'obeera n'omwami wo saagala oyambala emiziina mulageeko kutama omulageko. Wafule malaya eri omwami wo. Yambalako bwerere. Otayaye. Ennyumba empya girengerera eri munda. Okitegeera mma. Naye weesaanise wenna ovudde mu wino tuli okoye ne bakasitoma n'omusajja omutatako ebbugumu wenna. Wenna oyo kyokyumuuka olusu lwa Kampala luna lukugwereddeko. Tonnasika. Tama na kigambo kusika naye akyogera. Kuba ndaba okyogeza muwawa. Alani okusika okumanyi nga ki okusika? Kati eri atamanyi kusika. Kyoga mwagala nnyo abakazi abasika. Oza lwaki tuwooma? Lwaki tuluguma? Naye gwe buli kimu wakikola. Naye kyagamba kituufu. Omukazi eyasika abeera abuguma ate abeera awooma. Olunyumba etaliimu luggi. Buterevu. Nosanga nga teyayingidde mudde bikweni bikennembye ebikyomwoyo yonna. Naye ennyumba erina oluggi bansigale. Nagambye nga sinolekera sinema nkwanjula ba CRUZ Bridal Center. Bano bakugamba nti bakafulu mu kutuusa Gomesi na buli ekitambulira ku Gomesi kyonna. Oyagala kusuubula oba oyagala twala emu. Nkugambye gwe omugole weetaaga kubanga ogenda ba CRUZ Bridal Center. Baleeta engoye ez'omulembe, balina ebitambaala ebirungi, balina amapensa amasufu ennyo kamala. Buli ekitambula ne Gomesi nkugebe bakirina. Balina buli lugoye ez'amayinja. Omugole lwagenda okwambala bagambe wawawa. Nkugambye omugole alwambala buli omu yenna n'asamaala. Babayise ba CRUZ Bridal Center. Oyagala z'ababuuza, muganda ng'oyagala ki? Babayise ba CRUZ Bridal Center. Banoonyeko togenda kwejjusa ennamba z'amasimu zeezo. CRUZ Bridal Center. Oli mulungi. Era nze mbigamba nnyo abakyala fuulu. Kati gobodde mwe muyina abaana bamwe mubakotogedde. Bumulabanga abantu basenga CRUZ tebatwalira abaana bamwe. Buterevu. Muyina abakyala mubakotogedde. Na mukyala omukulu osobola okusika n'okimekinga. Ate era osobola okuyiga bakuuma ebbugumu. Wansi ugiri embaata. Musajja n'akusanga nga olina obuguma n'akawowo kayo nga mwekali. Naye gwe fuulu okimanyi nti ffe abakyala aba black okimanyi tubeera nnyo n'ebbugumu bannange era buli ali eyo ng'akimanyi weekwate bw'oti n'omukono wallayo owulire ebbugumu abangi bakimanyi n'abeeru basobola okukimekinga but okwefaako kintu kikulu nnyo n'okumanya kyoyagala
nokukolerera ekyo tosuubira nti oli awo oli mu bolongole muwoza twevuga yes twevuga because tulina ensonga zaffe lwaki twevuga abasajja basiima linda kukati ekyo nakyo nga kigambe waliwo omukyala yaŋŋambako naŋŋamba okusika enfuli kirina makulu ki kitegeeza ki linda kukitegeeza ki abakyala bangi tebafunye bufumbo ate nga basika fe abatasika ate fe abatasika fe tulina amaka brains you get me full figure akugattako ki kati okusika nabe batasika naye kasitakwagaba nga akugattako kati gweyagala mwewongole kati kakunyonyola ekigambo kimu kyongenda kyogeza mazima n'okufumitiza njagala mukakootinge kano mukatememu gyebuva ne gyebudda ekitiibwa ky'omukyala oba ekitiibwa ky'omwami abeera mukyala ekitiibwa ky'omukyala abeera musajja omusajja tagulwa noba ne ssente mmeka omukyala tagulwa beba owulya nga yawasizza jjo omukazi namukwata ne kayanda beba owulya nga embaga yabadde ku saato naye nga alina wa capati bwekiri kati gwe bebogamba mutwagala brain toyagala muntu akoze muntu wa wansi omuntu wa wansi yenna wabanga tasobola kusanyusa mukama we oba oyo gwaba ali naye tebaawo kigambo kibayita maka wadde n'akamu beba owulya nga n'omusajja amuzaalira abaana naye nga yakulekawo nafuna n'abaana omuwala omugumba oba gwatamuzaalanga mu lwaki tiyafuna essanyu ly'okunsi sente y'essanyu ly'okunsi yonna oba oli mukago oba oli mwavu eri awantu ku butonde bukatonda bwe yatonda kati gwe oba olowooza nti ojja kwagala obwongo ojja kufuna bwongo nga neomutwala mu kitanda tamanyi na kuyimba tamanyi webenyeenya byebyo byeŋŋamba abakyala byebyo batya omusajja n'abeera omusembeza otya omusajja amaliriza omusiimudde otya omusajja naye aba aganye okumala obadde okimanyi nti gosobola omazisa omusajja wala kimanyi abasajja bangi tebamalangako wadde n'akamu yamugamba okumala takimanyi butereevu n'abakazi bangi tebamalangako era bakimbuuza tomanyi namanyeenya kiwato wabula olyawo olinanga kitereke tomanyi omusajja bamunoonya batya akooya amanyi bagamuza kwegamba sijja kunyonyola kuba ensenga nenjagala nkunyonyola lwaki fulufiga mufumbo era lwaki wanjawulomu ebyoŋŋamba gwewowoobwa mumanyi awabeera akawowo k'omusajja ate manyi bakwata omusajja kwa kyenjagala nkimanyi nange bwentyo nolwekyo njagala nkunyonyola enkutegeeze noba ne ssente mmeka kyovola abawala bangi ba Miss Uganda badibye anonyola omusajja amwagalako olwo amwagalako emirundi egi 3 nadduka emisingo so ebiseera ebisinga ekikulembera kyonna obulamu bwonna kontrol y'obulamu kyovola abantu bangi basanga mu depression omubuuza ki ekikuluma bamututte mudwali tamanyi kimuluma ekimula kiri kimu sex na love naye nga tajagala ku bonna osobola okugamba bakwagala abasajja batwagala babeera bangi nnyo naye okyuzinga nomanya nti ono gwe yantuuka sayizi eno gye njamu ye njikola ntya okugituusa we njagala so goba olowooza nti nno olina ssente njagala bwongo njagala ssente that is no sense kati kikontrolinga bulamu kontrol y'obulamu obulamu bwensi kyova olaba bayibuli eyogera netugamba nti kyoliva oleka nnyoko ne kitaawo nofuna oyo musimbaganye nemukola muta kyova olaba essaawa y'olugo tosobola kukkira mamawo kabina bakasolo bakaliko ebbwa naye mukazi we osobola okukamulaga essaawa yayo mukazi okasobola ne sisita wa muntu omulaga ekizimbe kimuli kabina naye gwe asobola kikulaga kyova olaba mukazi omubeera bwereere open naawe wenna the full body ngeri open naye ate taatawo tukyasobola kimukolera lwaki kati webuuze lwaki noba ne ssente mpitirivu ogenda okukuba empiso ga dokita wanjula wano dokita wano naye nga tolina ssente olina mulwadde naye mukazi wasobola okujjako engoye zonna nange osobola ozimujjako ebintu ebyo byanjawulo era okukwadde omwaka genda okinoonyerezeeko mwayita bagezi naye obwongo tebalina knowledge success and fire based on news and reality tenagala yawula wisdom ku knowledge munnange osomesezza bulungi olaba ovuddemu ebigambo ebyamakulu yaleetwa birese mu ngeri yakawoowo nagambe gye bakatonda okangulire just ekikubulamu ekyo ate fulu the way you deliver the information ate nekino fulu kankibagambe okambe abakyala kye balina okumanya ayinza okuba nga mufumbo omusajja n'abeera nga ayina ekibula mu mukyalo oyo naye ng'amwagala ng'omukyala nagamba kaafune omulala nalina omwami bamwita yali dokita dokita mumanyi mukwano naye mwami wange bambi mweyagala si mwami wange mukwano gwe baali nga mu ddwaliro nadde manyi nti dokita oli yalinako dokita maama oyo nga boyfriend mwami wange era mwina dokita nkutidde ng'ayagala antifulu nkutidde specialist doctor si bana bakuba empiso
Goba kwate ebitabo n'ayambala essaati ye ne kala ye n'ajja n'asayininga n'agamba mumukube ino muchekingako. Doctor ngayagala nti full kale ngayagwe kala azala mugwe anti wasoma nnyo sister babasoma anti full waina doctor nkutidde sayina nina bba wange omwami wange doctor wamuwachi yamuwoomera ate omukyala buli wobeera ng'owooma nga n'amazzi ganagokya gajja omusajja oba omumaliriza ayinza okubanga bw'ojja eno mu public ng'omeekamu nga bodde ng'ate ameeka fulufiga gw'oyagala gwe nakubuuza oyagala fulufiga ki fulufiga gw'oyagala gwe nkuwa bitaakewo ku weekend nga nkwagaza ki era Neda. onkuze ki Maalu tugendeke wa fulufiga ku weekend Maalu ewanga ajjayo amanyiyo n'omwami amumanyi n'abaana abamanyi abaana betu bagamba nti bamanyi tugendeyo kale okole ki njagala ndabe Maalu njagala ndabe fulufiga yeeyisa atya ewaka muzungana nnyo bazunga nnyo banyonya ebigambo wala njagala nenda kufulufiga ng'agamba kulikayo ssebo naye no mugonvu eri omulenzi we bakimanyi bakasuku bajjayo bakimanyi gwe mugonvu neribbawo kasuku ajjewwo baali bajjayo nga mikwano nyakanna bakoowa ne Simon nga bajjewwo babuuzi gwalako nga beegaana abaali mikwano gyange kati nako bakameramani njagala neda nsigala kujja na kamera sina bwensijabaga just njagala ndabe bwentukako ewuwo discipline ebeera etya gibasiiwa oyinza n'okwogera awo nga manyinyi n'ogamba omusajja nti negwe olaba Maalu olaba lwaki nkugamba fulufiga oyo ayinza okuba muntu mulala towulyako kiva wa fulufiga tolera wa fulufiga nti yekubisiza obufaananyi n'abaana be bonna famire biki atali ku social media fulufiga oyo ateeka kubanga muntu mulala nnyo anti lwaki akola bw'atyo butamanyisa bantu jjukira abantu baagala nnyo ebyonoonese ate ajakwalina embooko y'omusajja ekyebba ekisiga kya bbeeyi omusajja wabeera nga mulungi nga naawe omwagala okitegeera anti folo kendiraba ku mwami wo ogenda mumukola ki oli muli wa bisiyaga omulabye nno naye omuwulira nti kaali mulaba njagala mulabeko komakola jange wange mubuuze aka musajja mulungi gw'omumanyi musawo dokita musawo kirala ne dokita ne bannaye ate wagambye onaayima bubi kituufu ayima bubi tamanyi twabalekako eyo pesa twagala obbakuumira soka otusigire ku kifaananyi kyakyo tuveeyo era yayinza omugamba pesi gyetwabalekako gyetwabasiiga gyetwogeeyo era awo tubagalira fe tubakuvugira awo n'omwami wange nobimusanyusanga balaba mumenga olimba agamba mami abo tamanyi agamba atya mami akuyita mami mami baby sweet kati nzira bwe nkuyise mami oyombe olya nnyonka olya muyonka okitegedde ate nze ngamba nnyo abasajja bayonke ku bakyala olya nnyonka kuba buli w'okuyonka bannanga owulira mami fulu sobola kuyita mami kuki nze nkuzaala wayonka nze tolina gwoyonka kikyoyagala mami kitiibwa when someone says mami full figure yagambye ndabagulawo ekitiibwa abalanga bamuyita mami social media nakkiriza nze okimuyise mami n'ayomba ne baneera bafulu ne waaseko obusesi bannanga olaba alina akazigo togwanidde mbw alina akazigo anye bannange nange n'abasisita bange abalina atatubya abasisita bwe talabangako ye ate ngaotukunde bafunemu sente andi ne basisita bose ba full figure full figure is brand you a brand yes okay katunula ng'obuto obutemesi omanya akatabo k'emmese nkamanyi kana ake-15 vaako ebyo ogulira mukazi w'omuwoomi oli awo awuume yasukka awooma okufa anti malu yaka anti era nange zikira lwe namuwaako kantu ako olisenga akyatakuuma nedda sikyo si kyama ekyo si kyama nesikyama munnawe wawoomera nababaweyo ate abakyala ennaku ze banaye mulekerawo gaba ebintu obukalu obuntu obwo obukalu tebukyawooma bulungi ku basajja basajja baganye ebintu ebikuuma yangu ofune entobazi ofika okosaka muwoomya otidde
Nalo sachi bampite full figure. Ondaba nakabina kanene. Ondaba ne ipsi. Ekyabula akabina kyajja wano. Ondaba ne ipsi. Mugambe. Ondaba nakabina. Webuze bachi bampita full figure. No biyinza okuba byakulema nga balaga toyina figure. Endowooza ye yagala okutwala terera. Terera. Nagambye nga sinolekera sinema nkwanjula ba CRUZ Bridal Center bano bakugamba nti bakafulu mu kutuusa Gomesi na buli ekitambulira ku Gomesi kyonna oyagala kusuubula oba oyagala twala emwemu nkugambye gwe omugole weetaaga kubanga ogenda ba CRUZ Bridal Center baleeta engoye ez'omulembe balina ebitambaala ebirungi balina amapensi amasufu ennyo kamala buli ekitambula ne Gomesi nkugebe bakirina balina buli lugoye ez'amayinja omugole lwagenda okwambala bagambe wawawa nkugambye omugole alwambala buli omu yenna n'asamaala babayise ba CRUZ Bridal Center oyagala z'ababuuza muganda ng'oyagala ki babayise ba CRUZ Bridal Center banoonyeko togenda kwejjusa enamba z'amasimu zeezo CRUZ Bridal Center terera gundi terera Ankuleetera ebirungo ojja kuteterera abagemu z'abasajja vakusinoza munyiganyiga abagemu z'abasajja fulo ino butiti nkutidde nkugambye gemu z'abasajja atadongwa oyina butiti nyumiza gwe oyina butiti ng'oŋŋambye nti gemu z'abasajja obadde ki ono mubuulire naye bannange gwe wakalaba nabira badde emirundi pulasi ne tebateekamu bungi nnyo anti fulo bateekamu butonotono osomesa nze olina emyaka emeka olaba butamanya bwogiyita emirembe gemu z'abasajja n'asubbalala n'afa negwa kimanyi nti fulwe mulimu abasajja abamu n'alaba akatiiti kano n'ayunga n'agira n'akola atyo kimanyi nti buno butiiti bugirisa nnyo abasajja ne bayima buno butiiti obwo bwolaba era waliwo omusajja eyankubirako olulina ŋŋamba nze senga wendaba omukazi ayambadde akatiiti mpulira nga nfa munnange obuntu buno munnange ati kati gwe ndowooza yonnafu naye bwe obuntu kankubuulire busikiriza omusajja okumuteeka mu mbeera jjukira buli wakakwatako bwatikakola bulungi mwaka gundi omugumu tekakutuka tekajja kutuka annange bakoyambalemu nina ate bwe nina mbuteeka mbukuwa otulaye mukyalawo omwana oyo aneeyiwamu kano okalaba katabula omusajja kano bakayita kasunda baasi era kasunda baasi kasunda muzigo kano buli wosunda anti wano ekiwato nanako kasunda abimanyi anti muwoomu muwe ne kuyaggoonya weeri tulina kasupalooko akalokinga omusajja omutima n'ebirowoozo ng'ennyumba empya yokka gyayoya yakalookinga byonna ku maluusi CRUZ Bridal Theatre tukole nagambye ono ye pulezidenti waba Bridal eyo gye muzungireyo simanyi muli ludda wasimanyi mu byani naye olina abaana bakuyita senga nti full abaana baba brother bange lwaki tobaleetako mu musomo wa CRUZ malu kyetagayo nategeka emisomo abaana ne bagenda ne basoma ewaka jabatwala oba kati anti CRUZ mwatandikirawo mukwano gwammwe anti full maama ebbanga nga liweze ono alabika yakabimanya ndowooza leka atunulanga ekigaji nagambe bwayima olinanga ekigaji kino kikaawa alinga eyamira obutwa bw'emmesi kano akantu katabula omusajja kano newunya n'omukazi atakalina mu kiwato kuba ajjukira buli wonyenye ekiwato kyo n'okibibya bwoti tonkwatirira olaba manyi bwolima otema tontogerera kyuse kwambala endala tontogerera mara agambye tukyuse twambale obulala twambale obulala obutiiti ngamba busuuti muntu enkyusa obutiiti nyambale obulala naye muwulira wakusokola muwulira ndi bubi ayagala kulabako tugenda mumulamu katono tukomewo ne Gomesi yaffe sabula nnyabo tulabe ate anti full figure bwagenda okuba nga afaanagana mwagala engoma z'ekigundi ezo zaki tuli baganda eyo kale kyo nagambye nga sinolekera sinema nkwanjula ba CRUZ Bridal Center
bano bakugamba nti bakafulumu kutuusa Gomasi na buli ekitambulira ku Gomasi kyonna oyagala kusuubula oba oyagala twala emwemu nkugambye gwe omugole weetaaga kubanga ogenda Bamarusi Bridal Center baleeta engoye ez'omulembe balina ebitambaala ebirungi balina amapensi amasufu ennyo kamala buli ekitambula ne Gomesi nkugee bakirina balina buli lugoye ez'amayinja omugole lwagenda okwambala bagambe wawawa nkugambye omugole alwambala buli omu yenna n'asamaala babayise Bamarusi Bridal Center oyagala z'ababuuza muganda ng'oyagala ki babayise Bamarusi Bridal Center banoonyeko togenda kwejjusa ennamba z'amasimu zeezo Marusi Bridal Center wama mukuleke eyo era nyongero bajjukiza bannange ennaku z'omwezi nga 26 April Tedala Bonita Mama Brighton Live ane CRUZ yange yonna tuli ku Tedala Bonita ennaku z'omwezi nga 26 omwezi ogwokuna mujje mumpagire ordinary emitwalo 2 VIP emitwalo 5 tebo yakakadde anti fulu wagambye ogenda kungulako tebo nakubuuza ku byombi oyagalako ki kineki oyagala nze muntu anti fulu lwaki onneepikira nga nkwaga ki gwe olaba nkoze ki manyi mugenda muzimbe tutaddeko ko bayimbi tuguleko bayimbi abayimbi kwebali mukwano gw'abayimbi bangi nnyonyo abamu bamuzanya nako nga Spice ate ye superstar girl star girl okwali bemere abayimbi abagala Allan bakoledde obulungi papa misa kyasubira kinsaka bemere artist abagenda okumuyambako so nanti fulu naye agenda kuyimba nakayimba kenjagala akawolokoso tusanyuke enzo tuwagire ALLANCRUZ era bannaye tuyiga okwewagira bayimbi fo tebaziba ne mbajuza ne bakukumba sente bazitute tuyige nnyo okuwagira Bannayuganda bannaffe kubanga sente bazizza mu ffe nyini mu nsi yaffe awo tujja kulaakolana tusupporting talent z'abaana abantu bangi balina talent bannange mwenna mujje wagire ALLANCRUZ bannange 26 April tubeere ku La Bonita nange kambagambe bannange mwenna bali eyo mujje muwagire ALLANCRUZ singa si ALLANCRUZ nkiddamu singa si ALLANCRUZ singa temumanyi tegedde tebo 5 yaŋŋambye dda kyagenda okukola era masavu malwa mumbulira kino kitu sina kirala kyenjagala ate kati enkoze eki yammeka sikakadde kamu naye ng'oli munaku nyo notuka kufulufiga nosaba kakadde mulifuna ddimwe mwayisiŋŋana basamira lubale n'atabawa tebamwemwa lubale omwavu bakuwonge oyinza otya okuba nga otuse ku fulufiga nosaba wano nongamba mutebo ya milioni emu can you imagine mwe munifuna ddi basamira lubale omufu wano I'm going to give you barakala ofekom njiro neddi mama iya yange eriko okunona nzikuwe kati nkyalwa ggulu badda kati no problem tumale video tumale show njabalaga video abantu nti onali mukuti alabanga ekitasoboka lwaki bana okwekiriza mu kintu kikulu bannange okwekiriza alabanga nekitaliiyo munaitwa mukama yatusitula twafuna sente ex twafuna sente abazadde babawamu nte ana yandivulu bw'osanga nga bakyala ngaffe abagumivu ababobevu abawoomu kino kibayita ekitiibwa ky'omukyala bakayita batya akawujja nedda nyabo bakayita batya faani kambuli bakayita faani wamma faani ekola ki ewujja kati what do you mean omuvubuka ekizibuzo kiki nagambye okutegeera nagambye common sense is not a common nompakanya aye nagamba okutegeera olina kubanga otegeera nnyo what is the meaning of a fan fan ekola ki ewujja naye so what do you mean you are laughing for nothing ugambye kana akantu kawujja fan no seka what obujja bungi tubonye namwe mwava wala sibanenya mwana ono bako tojjako byoya bikola kibikonkomoka byokka kati ate ebyoya fulwa bikose ebyoya fulu tobijjako nina ebyobutonde nze nakola n'ebyoya kubanza n'ebyoya enviiri zaali byoya naba muto mama nga ndika ebyoya butereevu najja n'enviiri ebeerako n'akawowo mu kamwa bwe buzibu bweangambye mbugenda kujjako bino ebyoya ne mugamba mbyagazaaki butereevu naba muto mama nga ndika ebyoya najja n'enviiri gwe tebakuzala n'enviiri nze banzala n'enviiri walina akawalata omukazi tebyetaagisa omukazi alina kubeera n'obumaalu yes tebyetaagisa ku mukyala ebyoya byetaaga nga butoto naye munnange njagala nkulaga omukazi w'ebbeeyi omukazi w'ebbeeyi takka bbeeyi ani w'ebbeeyi yenze
Look what I mean. Tunulya malusi. Chova sometimes abantu abangi mikolo gyabwe gifa. Ngatamanyi what I'm supposed to do, what I'm going to do. Ngatamanyi. Taina choice. Tamanyi china kwamba kati nyamba neno kala bajita blue green. Bajita bacha? Blue green. Arrogance. Ha, fula kwa the winter. Gwaka mugambye. Kyogamba ye musa. Gwaka gambye anti-fool mbo bajita blue green. Neda nyabo. Mbo anti-fool. Tubonyebonyera mmwe. Anti-fool eno bajita batya. Eno bajita batya. Tubonyebonyera mmwe. Eyo bajita batya anti-fool. Eyo gambye blue green. Bote wakubye winter bana. Neka nkubuze. Eno si blue green. Ate ngo sirisi. Eno si blue green. Nobuzi wabo jesi bumanyiwo. Kade no chichi. Tota wana nono. Kubono mwangunyo kino chichi. Kino chi. Kino chichi. Which color is that? Tomanyi nkubulize. Anyange ebyoya. No nayogera nti Remoni kitajja kutegeera. Buterevu. No nayogera nti kitojja kumanya kwa tomanyi. Problem tamanyi. Bajita batya anti-fool. Ebyo bayi mumanyi byakulya. Byakuma. Ebyo bayi mumanyi byakulya. Olumalo kwa nabuza toy. Buterevu nabuza toy jana agenda. Abakazi abayi tetuka bayi tumanyi ne kala zengoye. Mara Gomesi yamba de lemon orange. Okugula. Yamba de blue green. Kati eno Gomesi weti okugula kati nga wojira ba full figure jali. Tulaba anti ani. Ati eno arrogance. Zino ziva India. No Gomesi kama arrogance kitegeera. Emeka ogula buguzi million 2 n'ekitundu. Gomesi eyo nga wojiraba. Ati arrogance ono si Dubai. Ati arrogance azitowa. Yes. Nekiro mwe yatuukira. Buterevu. Bakubala. Oli mulungi nnyo. Ati fulu atakola nkomukolo ng'abimanyi ba. Fulu abadde nnyo mu by'emmotoka. Abagamba we nali wakyabazinga nambala lulyo olugwero nagula ku maama. Olujjukira. Nembaga nti Gomesi anajuga wajati n'olumpungu bawakana. Tosana kuddamu gira waliwo engoye zijja nga tezigenda kudda. Ate wali ogu. Era nali ogu. Choba sali common. Choba lwaki na trendinga. Bane bakwogera ku Gomesi yo. Ate ekyabogeza because tebamanyi. Eyo Gomesi tesobola nakudda teridda yafuluma. Wadde n'akamukyogera kituufu. Kale ogamba elegance blue green. Omuntu ajja kwebuuza what is the meaning of a blue green? Era nja basanga nga bakayana. Bwe kiri ate blue green tabola kala. Buterevu. Omwero onyuma n'owa black osigala onyuma. Lukutuulako. Njagala nkulaga ebintu ebitta omukolo oba ebisala class z'abantu. Blue green bw'omwambala. Tabola muddugavu oba brown tabola mweru nnyo. Nagambye nga sinolekera sinema nkwanjula ba CRUZ Bridal Center bano bakugamba nti bakafulumu kutuusa Gomesi na buli ekitambulira ku Gomesi kyonna oyagala kusuubula oyagala twala emwemu nkugambye gwe omugole weetaaga kubanga ogenda ba CRUZ Bridal Center baleeta engoye ez'omulembe balina ebitambaala ebirungi balina amapensa amasufu ennyo kamala buli ekitambula ne Gomesi nkugebe bakirina balina buli lugoye ez'amayinja omugole lwagenda okwambala bagambe wawawa nkugambye omugole alwambala buli omu yenna n'asamaala babayise ba CRUZ Bridal Center oyagala z'ababuuza muganda ng'oyagala ki babayise ba CRUZ Bridal Center banoonyeko togenda kwejjusa ennamba z'amasimu zeezo CRUZ Bridal Center womwambalidde wonna akutuulako nga bonda bantuddeko osigala omuvinga kati era nga wayambadde ne green gwe yasoose okwambala tulina engoye eza coffee brown tulina brown okitegeera kale agigambye saagala nkoye mugambe ne bunch orange yes bunch orange yaliwa yono yenze gwendimu taboola omweru amutulako n'omuddugavu amutulako ate ngono muddugavu naawe oli mukyala muddugavu yes nze ndi muddugavu naye kati nkoze maalo akoze makeup owabaddugavu nze nkoze makeup owabagole yes omugole omuddugavu katonda akoze makeup owabaddugavu watali wabagole oli mulungi you get a point I really get it you get a point I get it ono makeup malusi gwakoze si wabagole but waba black
wabantu abaddugavu abatali bagole but in the Esther School of Bite gwankozeeko wabagole aba black that's why olaba nti nshininga okitegedde so ebisaala ebisinga waliwo ebintu ebitta omukolo waliwo ebintu biki ebikumira ku mutindo nagambye mukazi w'ebbeeyi takka bbeeyi nga ffe bootulaba waliwo engoye nga zaagana okuvaako nga newaluulira ku Najjindo bakwani lwagana okukka ebbeeyi nga terwavaako nga newonoonya mu kabala osobola okubulamu ng'abaazigulako beka baziina kati wagole gwe luno terugenda kudda n'omuyindi aluka ne lufuluma nataluzza n'akatiba n'akasaanyaawo nga newoonookolota ate nga tetukabbe yogena ddwa mbala January to December n'omuzuku alusa Maro katono ayagala okweyazika ajja yambale okweyazika era wamma ate wetubana tupangisa engoye ewa Marus Bridals ebintu byano byanjawulo tulina emitendera tulina offer ey'akakadde mu kakadde ako tukuwa engoye piece 24 mu piece 24 omugoye tumuwa engoye 3 bwe tumuwa engoye 3 omugole ng'omugoye zogenda okyusa yes lutu 3 olubuuza olujja lweta ekikabbo ka muwala okitegedde n'olufuna ebirabo yes kati ne metron ne tumuteerako engoye mmeka ne tumuteerako engoye 3 ate ne tukuteerako set owulira set 3 ez'ababuuza oba okitegeera kati ate netubanga tukoseza kati elegance nga full figure gyayambadde okitegeera bweti tusobola okuteerako elegance bweti ne tukuteerako ne elegance era tukuteerako n'akatimba kamu n'okola 1,080,000 era nazo engoye zibeera piisi 24 okitegeera era seti z'engoye zibeera 3 ez'ababuuza eza metron tukwabirako 3 n'ez'omugoye ne zibeera mmeka obedda nti fuluko nnyonnyola eri aha kati ate natubeerawo ne offendal ey'obukadde ku Marus Bridals njagala okuddamu okikkaatiriza Marus ye CEO wa Marus Bridals ye nannyini yasalawo yaselectinga Marus ye president w'aba Bridals ababitegeera babimanyi era amanya nti eno season zinengoye tezijja kukola akalulu kakwatibwa oba wamulonda kiri ku record bonna abakoze Bridals balabidde ku ye abasinga era bajja ne bamwebuuzaako Maru era bajja ne bamusuubulako kuba ye yagenda e India n'agenda e Turkey n'agenda e Canada n'azereetera era basuubula ku ye bonna kuba tebatambula okutambula tolowooza nti omuntu alina engoye atambula enyonyi togiyita taxi ate si buli nnyumba ate si buli alinya nti amanyi okukola selection kati Maru ebbanga lyamaze mwakulidde kibanga omwana awantu wakulidde abeera amanyiwo kali Maru business twajja ku mama waffe gwaita Ajatina Lumpungu era wali mama wo yes opposite taxi park wali ku Mukwanaketi n'atuyigiriza okusuubula ne batulinnya ennyonyi nga tuli bato nedda ne balinnya katereze Maru n'alinnya ennyonyi yes thank you ng'akyali muto n'ayiga gye basuubula kati bw'otuukayo si byangu obiselecting engoye bali bayini tebamanyi na luzungu mugenda nalwo olungi bamanyi broken yes ate basinga kumanya ate you want many pieces which one n'okuselectinga kwenyini si kwangu onokola choice Maru amanyi olonda engoye ne baba bagole nga wejjidde akulondera olugoye olulungi osobola okulonda olugoye ne maama lwe yayambala lwennyini olugoye olwo yali ku mukolo ogwo ala nijjukira mami yankubira essimu naŋŋamba muwala wange ku mukolo mbadde ne bagamba banna ekiki kino Maru yayambaza mama wange olugoye mama ng'ali ku mukolo mama wange yatuuka ku mukolo ng'abantu bonna bagamba bannange nedda waliwo ebintu byetwogera nga byakusaga kati tuno olugoye nga nogambye no blue green era abakiwulira basobola okwebuuza what is the meaning of a blue green okitegeera blue green ntali common olwambala n'obeera ku mukolo tolaba engoye zino nga zijja ng'oliko ogu naye nga muntu yeebuuza olugoye luno walugjeewa kubanga Maru yalutikkula omu era tosuubira ndi mugenda kubeera ku mukolo mufuna accidents mwesangeko ng'ebyo bye tusanga ewalala ono bamuwadde green ne mugenda ku mukolo nga muliko bana oba 5 kyova aba engoye ziriwo ndowooza ziraba zanjawulo era oziraba nti zanjawulo sky blue bambi Maru weebale kulongoosa nnyambala y'abaana e Kampala ebale kusiima nange era neneebaza abo bonna munnange abaze nga bampagira ala ni munne nafuna n'abantu bannange embeebaza mwebale kunjagala ddala ab'ebweru bambi bagula ala ni bagula Maru weeyisa bulungi Maru okumukwana ate mweyongera okufuna ssente ate
si mukodo bana maru agonde engalo marusi agonde engalo marusi akuma mukwano marusi mukwano gwe aba mukwano gwe ne customer wajja ekirungi ku marusi omweta customer akuwa sente era bwe kiri era gwali eyo ng'olina omugole mulete wa maalo ogenda vaawo ne tuulyo bulungi nnyo kati abantu banamugwako ddi lwaki toyogera mazima nti gwagenda okwambaza fulufiga kukwanjula kwe guno omwaka ate nga lwaki simwambaza omwambaza oba ali wanyininyini bizinesi mwali kubanga njagala otegeeza abatulaba fenna guno omwaka fulufiga agenda kwanjula ngontegeredde mangu n'onkola selection nga bwe nnakugambye ddi kitaawe yagenda okunyanjula oba gwe kennyini nina muganda gwe njagala eyagambye nti omukolo gutuuse ayagala kufiiriza abaliyo abalala soba kyatukwana munnanga abakazi abalungi mu ggwanga wagambye olina omwami wo mwatereera myaka 18 bw'aba tannakwanjula katuteekewo amaanyi atulaba yenna ali eyo njagala mugere ku TikTok mugende ku mikutu gimugatta abantu tukole hashtag ngegamba full figure introduction enkoze ekyera njagaza ki olabye nje oyagala kwanjulako sera singa nkwagala singa nkola tenza alina amaanyi abalina amaanyi twafuna sente twakola sente bambi alina amaanyi tuyina ebikonge eby'amaanyi ebikonge mbina sente lindako anko hamu singa njagala mukolo ne wenkola omukolozi nti gwanca ogwange si gwakuyisa kabbo era bwe kiri ogwange bitandikirwako otya abantu okulaba ku mwami wo kyoba ogamba sikyentya nze omukazi ow'ebbeeyi egy'abanno gye bakoze ng'ogyogerako naye ogugwo andi kati ffe abakazi abawomo abakazi ab'ebbeeyi tuli batono batubalira ku ngalo mu ggwanga twagala tukulabe nga nga rape bwe yali ekyala binde njagala naawe tukulabeko ng'ofuluma olaba kano kajambo kano abaana kako obweddabe bwotyo bwotuna bwotyo bwe njagala otunule musobola n'okunya ku mukolo gwange mwabawunya enkwawa mwabawunya ebigere musobola ozungire gwange mbwe mikolo ng'ejjala yipi ekyo jamu eyaba katogo kafodongo jamu jaggwa ewange osobola n'okuzungirayo sipiika atudde wali ng'ojja owuuba obupale ani muleeta obufaananyi nakasi atudde wali ku mukolo gwange ng'ojja ogabatukanamu okuba ebifaananyi musobola n'okumanya gye gubadde tiwegomba kuba bawala banno bato babadde ki babagikoze ne babeera ki emmere bala suwaani nnyo za bbulu ndekaze sikola mpaka kusigala mu mabanja sina na kyagamba bali mu mabanja nze munaye sina kyenjagaza mpaka kati toyagala mukolo kyagala bali mu mabanja naye wulidde kyagambye tayagala kukola mukolo tulina ebikonge teri agenda mumusigaza mu mabanja njagala nze owa ddiko mulina agenda okukolera ddiko matabuta lwaki gondowoleza mikolo omulenzi ono olina obuzibu muvubuka gwe nakugamba okutegeera siteeka tesikwabuwaze lwaki gwe okutte psychological yomind olowooza yeyange nakugambe olaba emitwe gino gyetubiwana tufenna buli muntu alina choice nze ndaba nga atuuse nayitako dda towa tewamanya bumanya situuse nayitako dda okuba kuyitako bino byemugamba wayiseeko dda anti kati kyotobanyi ti buli muntu alina choice kintu kikulu nnyo mu bulamu naye kyabalimu okutegeera gwe kyovola nti no owakanya dokita oyagala ontege nti ddi omuceere gulimu piraawo oyagala ontege nti ngenda kula kefusa ate nga ganjagala javas kati ontwala ku javas naga ngenda kulako ekyandyemu ewalunda mubiru kati choice kintu kikulu nnyo mu bulamu kyova abagala omukazi omweru bwasanga omuddugavu alabanga omubi kyokka ngaoli kwafiira ate ayagala omuddugavu bwasanga omweru agata ombulirkati ono ayagala nnyo abakazi abeeru kati choice kintu kikulu oyagala mbaga ndowooza birala ono ayagala nnyo abakazi abeeru kyenyinza okugamba contribution yange etandikirawo kati mukolo gwa ntifuulu abavumu banentondo jabusente bukakkana gowa contribution ngabyali birala dabasente zaleese 800 nze nvo zimuwa dayira mubuuze baba yaze nazo kyokka ate zaabadde ajjayo mbw akole contribution Esther owobutaasa amasooka olindeko oyagala kataapu obutaasa agenda oyagala kataapu kakati Alan waliwo ebintu byebatakaka owulira ffe twava ku mbaga tulina ensonga zaffe lwaki twava ku mbaga okubanga betwagala bambala egomesi tebalinawo betwandyagadde bambala amakanzu tebaliiwo
Tulina bye tulowooza bingi nnyo. Nga tonnamanja mukolo. Mbuuza ku birala. Nina bye ndowoozaako bingi nnyo, ndowooza President mulamba. Byengenda muwa bulo ngamba mbaga. Nga ne President Museveni yakasabudde nga 50 years ng'ali mu bufumbo. Katezi yakamana mu 18. So, tetunaba kulowooza ku mbaga ekyokubiri emyaka gyange nkyalabwa abasajja bangi. Ngomanyi ngenda kowaddirindako mmala okutagala mpummule. Myaka emeka? Gye ndiwummulirako egyo. Nengamba kati hanko oyo okuzunga naye kati nkyalina amaanyi. Okyazunga? Akyawuuba. Nkyalina amaanyi kubanga simanyi musajja gwe naye anvuga nti olaba nange najje mmutwala. Segedde. No dance badde nkwagalanga. Obufumbo si ekintu kye badde nduweruwisha. Ani kati kankunyonyole. Omuntu ng'akwagaliza ekirungi onaamusanga wanganze. Njagaliza. Kuba ne binnasigwa binjagaliza. Okawa yagalize. Ekisooka mulina ekintu kye mubuusa amaaso ekintu ky'obufumbo oba ekyembaga oba ekyempeta. Obufumbo commitment. Mulimu ebintu bingi. Okwe commitment ng'ekintu ekyo kiraba. Okiraba ng'ekyobuusa amaaso naye mulimu okwerekereza, okwefiiriza, okwewa obuvunaanyizibwa. Oba kiwanvu no naye mukiraba ng'ekikusaga embaga mama mpube engalo pite. Basamirira. Si byebyo. N'ebikuluma. Tebirima kuba ne njagala enkya. Ne bw'oyagala enkya? Ate embaga ekolebwa ssente mmeka? Milioni 10, milioni 2, ebyo milioni 2. Zo tuba nazo. Ngamba bugamenti enkya mu wiki ku weekend muteekeyo omukolo. N'omwami wange azina. Nze so akola mukolo nempita kabbo. Tetukulaba mu meeting. Ezani. Ng'otuyita. N'aba mbagaza kati nkuyita ompe ekyokuleka okunyengatto. Wadde ogenda kumpaaki. Ize. Nze muwete bino obubbo bw'ennyaanya mbusimanyi obubbo bw'obutungulu n'emigaati. Nga nina bakery namba. Ewange oba oyagalayo ki? So, ebintu ebimu tumala kwefumitizaako. Buli muntu buli kiroto kya mukazi oba buli kiroto kya mukyalo oba omuwala kyayagala ku nso kyayanyanyira gwe mukolo. Bintu bibiri bye njagala okulabako mu bulamu. Njagala okulaba ku musajja nga afukamidde akuproposingidde n'agamba Jenny, will you marry me? Nzaaniwo. Mulwala places ze mutalina kulwala. Nzaaniwo. My sister. Mama wange. Kakati bw'omulaba n'obaaki? Essanyu. Mulwala places obwereere. Kati gwe tekyoyagala nze si kyenjagala. Gw'oyagala ki? Nze ndi byange ndi birala. Ndi birala. Ndowooza muzungu yakyusiza dola ngamba ebyo. Dola yali nnyo nnyumiza ebyo story nabi. Butereevu. Dola ya ssente bweziti n'ogula. Biragala owulira n'ogula n'otereka n'okyusa n'okola ki? Kakyakaliyo kati batikudde kiki ekitambula ekiri ku season. Kano ngamba biki naawe? Nagambye nga sinolekera sinema nkwanjula ba CRUZ Bridal Center. Bano bakugamba nti bakafulumu kutuusa Gomesi na buli ekitambulira ku Gomesi kyonna. Oyagala kusuubula oyagala twala emwemu. Nkugambye gwe omugole weetaaga kubanga ogenda ba CRUZ Bridal Center. Baleeta engoye ez'omulembe, balina ebitambaala ebirungi, balina amapensa amasufu ennyo kamala. Buli ekitambula ne Gomesi nkugere bakirina. Balina buli lugoye ez'amayinja. Omugole lwagenda okwambala bagambe wawawa. Nkugambye omugole alwambala buli omu yenna n'asamaala. Babayise ba CRUZ Bridal Center. Oyagala z'ababuuza, muganda ng'oyagala ki? Babayise ba CRUZ Bridal Center. Banoonyeko togenda kwejjusa ennamba z'amasimu zeezo. CRUZ Bridal Center. Nze babiŋŋamba. Ebyo si yenze. Choice. Kyenagambye nti choice kintu kikulu nnyo. Abanyi oba biwulira. Bamena abagagga bansinga naye nga tebakolanga mikolo. Nane nabeerayo mwavu yakafuna ssente ze nga ekyoto kye mukolo. Buli muntu alina dream. Era nze mpagira abawala okubawasa. Mpagira abawala okufumbirwa. Because wabanga dream yo nga gy'oyina fumbirwako wakiri onobe. Butereevu. Nenze kati siyina. Sesina na laavu. Oyina ki? Nina nze. Toyina laavu. Nze mbuzira umenke mbonsotoke byenda. Mbwasa. Fulu. Toyina laavu. Laavu kiki? Muhabbat. Nina yange. Naye omwami wange sinayo laavu nze. Laavu mwe temujawula. Ndaba n'abamenkera ku mulimu tebamuwadde bimuli bya Valentine.
nayagala okwekuba wansi atulike n'abyegulira abyegabira nze omwana tewamulaba yaleeta ate aba asusse babyegulira wagulira ekimuli ate awo bannange nzitumyamu wali piraawo n'entuula n'ensimba omukono butereevu nendya olina kwebuuza bwebuuza nze nabaaki promising kino ekintu next valentine ngenda kukuwa ebimuli ngani as a friend yes no problem basiraba nko omuntu akuwa kimuli nze ate anamala bimuli ntatulanga ko bampa bimuli obusifa nkola surprise kasera obeera oba mugwanga mwotali njagala ekimuli ekiri fresh ebamba bamwabira ebyobugoye nze gaba ebimuli ebyesente nezikunkumukazi n'ebimuli ebitonyolokoka twamba bimuli mwami wange byampa awatuufu obeera omwami wo oba oli off on and off kyoyogedde kinene kisazeemu olike oli on and off tanabakumira ddagala ngenda wa antifuulu ebimuli ebiri original tompanga ebimuli ebitaliiko ssente eki tebampa bimuli bitaliimu ssente tozunganga nja kubikukuba yagalirako ssente nategera ekintu kimu ssente kati bwabulya nga ozungana nagamuligo tozunga olira kati saati sinseemu ekyo kyebiri ekyebiri kiwe nnyoko twale jjajjaawo agulemu ebibiriiti butereevu abaaye twagala okumaliriza shafu y'olunaku olwaleero luno naye nga nyongera obategeeza Marus Bridal Center ge magezi gokka genkuwa gwali mu kuteekateeka omukolo ate ng'era nyongera okutegeeza nti Marus bibamukola abakuwa Gomesi najja naye ku mukolo gwo n'akusiba ab'emishanana abakyala bangi emikolo gifa emikolo gifa olw'ensonga nti atwala Gomesi nga tamanyi kwesiba neyajumwadde nga tamanyi webasiba ate nga n'abaana ebitambala ne bibeera ofu omutafuddeyo okufolowingira mukolo gwo uyo wampangisaako n'amala takubudde na kitambala olina kwambala kuteeka kikoyi kimunda ekikoyi ky'omugoye bwe nawa ne ku maama mulimu kati abakyala ab'obuvunaanyizibwa full figure nga balina okwambala obugoye bulungi kati nga obugoye nga bulungi tebuliko moni nga tekazitowa obugoye boba bumukolera buno tulinamu kakati olaba kano kagenda mu mushanana kagenda mu Gomesi kagenda mu gundi kino ekiyindi osobola otunga omushanana osobola otunga mu Gomesi aba ne mama wange yakatunga mu Gomesi yanyuma nnyo otunga mu bulungi obeera weka namukolera photoshoot kalungi nnyo tokalaba kano kammeka mama mitwalo gyana mu etaano kana mu etaano bugale bulungi nnyo nnyo era gwali engo yagala gulira maama bambi ekirabo jukira bamaama baffe ebiseera ebisinga kati ennaku zino birthday zinanga birthday gulira maama ekirabo ekirungi aleme bambi okwejjusa agamba nti yazaala mpya tezambalwangamu mpya tukuva mu kwambala sintunge balukutungako ate ekyenjawulo Malusa kyakyayina bw'ojja n'oba ogenda kubeera maid wa mukolo akuteeka akutungira olugoye ku level yo kusayiro n'olubeera nga lukwenkana olaba nga bw'olunyumiridde mu kifuba kyo nga gwe olusookeddemu lwa nsonga kinti ye CEO ye president wa Bridal jangu ku Malusi Quality Plaza akupimeko olugoye balukutungire nga gwe olusooseemu kaka tukasumuludde olaba kifuba kyo nga kapangisa lupangise ekirala so dukuguza ono yatunda butereevu tutunda yazeretera ekyokubiri abagole mubeereko ab'enjawulo tobeera wa bulijjo ng'omwami wabadde akutuukako kubanga omukolo kunakuno omukolo jangu Amalusi omugambe senga Malusi kali kamusereza kaliwa kamumima kaliwa kamuma kaliwa kunaku lw'omukolo omusajja n'ebirowoozo bingi nnyo abayise mu stress nyingi nnyo okwokakana okwo ekisenge ekyo kibeereko ekyenjawulo kwolwo abeere nga kyasanga bulijjo si kyasanga byonna ogenda bisanga Amalusi mumima tukalengezeeko n'abantu aba tebabirina kubanga tebatendekerwa si bakugutwogera okumima muwomya nze nga embalaga yes mbadde nkunyonyola negamba nti omugole ng'ogenda ng'oggyeko ekyokujja wa Malusi twabagale tulinawo package eya 1 million ofuna Gomesi 3 ate era tusobola okukwamu Gomesi 6 kisinzira maidi wafaanana tusobola okupimako ne tukutungirako gwe omugole n'ogenda n'ekifuba nga kikyonga engoye gw'ozisookeddemu awo njogera kukupangisa naye bw'ojja n'ogamba nti njagala kugula era tukuguza empya ezitali ntunge ze batayambalangamu n'ezo ze bambaddemu byonna ku Malusi Bridals wano ku Quality Plaza level esookera ddala
naye omugole nkugamba kino muganda wange kanono kalowoozo ate kaama omanyi gakuwebwa munno njagala gwe muganda wange omugole ku mulundi guno baawo okimanyi abadde ne stress mungi nnyo abadde akola oluusi temufuna budde bwemala bwenyumira nakuwoomerwa mwerabako keerabi oluusi wagenda wa maama wasenga mugenda kweraba ku mukolo kati ku lunaku olwo aba alwesunga nnyo kuba abataddemu sente nnyingi ennyo abataddemu amaanyi ge mannyo n'obudde n'emikwano gye mingi nnyo beerako obw'enjawulo mu kisenge tobeeranga bwakusanga bulijjo tetuganyi wadde owooma wadde omiima naye ku this time kwolwo olunaku oba kweyo wiiki oba ogwo omwezi oba ogwo omwaka beera wanjawulo beera omusukulumu ng'okozesa senga maaluusi senga maaluusi gwe njogerako ono kyama butereevu eggota naye kyama kyo butereevu nagamba nti tukole kamufunza butereevu tukole kamumiima kankwe kamuseereza butereevu kankwe kamuwoomya omusajja agenda kutuka kagambe what ate era nga kano kamufunza fuulu kyenyiza okugamba nti ye mufumbo omukyala butereevu mumiimya muwoomya antifulu bonna bulina ewaka kati kano gwe omukyala ali eyo gwe omugole gwe gwe tugamba kano kalowoozo kana akatojjako akaveera woba ojjeko kana akatojjako akaveera wojjako akaveera oyiwako ettondo ly'otuzi ne kana kapapula ng'okaggyeko ne kasobola okubeera nga kakola ki kaseerera kati we kaba nga kaseerera ky'ogenda okunkolera ogenda kusitama wansi katini okateekeyo bw'oti mpola jukira kaseerera ate ne gy'okateeka wakola ki waseerera mu nnyumba empya oteekeyo bw'oti katuke kaba kasigalayo dakiika gaaga 3 oba ku ssaawa oyinza n'okukola emirimu gy'ewaka nga ko kakola kagwayo tekasobola kugwayo it's a madrastic lyerinnya lyako kafunza omusajja n'akusanga ng'omiimi woba era ogenda kajjayo era otonyezaako tuki otuzzi ne kasobola okubeera nga kaseerera okuva mu ki n'okajjayo munda n'okasiimuulako n'otereka mu bookisi yo bulungi nnyo kati oyagala okufunza n'ofunza kammeka ka 5,000 buli oyagala okufunza n'ofunza ng'omiima ate kyenyiza okugamba abasajja baagala nnyo obuntu obumiima bino ebintu ebigazi watuukayo bw'ati n'asindika n'abuukayo abantu bava mu USA kolaba oti abantu bagamba makiki antifulu kaggulidde nze nafunda dda watuukayo bw'ati jukira fuulu omusajja buli wakutuukako wati ng'oli mugazi owulira kyeggamba tolina mukazi omuwulira oyagala kuneggala bagambe ni mugazi nyo nja kumiima nno nkuyonka nenyo kakaabe katootowaza ennyuma katootowaza ennyuma ekuze kalungi nnyo era okateeka wansi kawunyanga omubisi gw'enjuki kamuwoomya anti bamwettanira katootowaza ekuze katootowaza ekuze ekitegeeza abakyala bakutusaba kettanira kati ate kano jukira abakyala abamu tebalina watizi kati akajjukira kano bakayita kamuseereza oba wulira fuulu kano kamuseereza soka ove mukuseka bannange olabasaza abantu okusoma kano bakayita bugenda ye kano bakayita kamuseereza abantu musojo basomesa babasomesa kati kano bakayita kamuseereza mulimu abakyala abamu nga tebalina tuzi otwo tusooka nga balinanga lwazi n'abeera awo n'akubakuba n'akuta omutwe neguzimba negumubukira bwereere bwe kiri nga tegulina kegulabayo ate kyayisayisaako n'okubabirirwa bwe kiri era ne weesanga nti abasajja abalina oluli soft nnyo afuna ebbwa kususu oba kasolo kati kano akantu obanga okataddeyo kamuseereza bambi kakola ebintu ebirungi kano kamuseereza era gwe omukyala munne bambi nga wansi eyo si watereevu nedda n'abaana abagenda ku musajja oluusi omusajja omwagaddeko sente naye tolina appetite ye fumanyi abasajja betwagala oyo gwoyagala ku mutima abatanadda nga wenna watobye buterevere oba watobye gamba n'omusajja ne wajja ewaka ng'akola ebintu ebirungi okimanyi fuulu obeera wasituse dda ng'oli attaye yatwatobetobedda naye waliwo ogenda ku musajja oluusi omwagalako sente oluusi wayagadde ogusajja gwo gukulu tolina laava eri ya ddala
tokakambeera kukuyingira ng'oli mukalu twala museereza obeere ng'ayita obuyisi kati ate lino ly'amazzi bakyala bangi bakalufuulu abantu stress batedde obukalu obwavu batedde obukalu abasajja bebaagala baba disappointinga okitegeera famire stress za famire balambe bamuli bubi omuntu n'akala naye nga tabadde n'amazzi okitegeera omusajja n'amutuukako namugamba mpa ku mazzi munnange mpa ku mazzi tutunowa naye ng'alinanga mulaga ettondo ly'amazzi oluusi ne mukyala wamwagala ng'agayina naye kati akusomedde weebuuza omukyala yabaaki butereevu tomanyi mukyala wo kye yaba weebuuza omukyala yaba mejjala birungo ki kumba mukyala yafuna stress yafuna disappointment takyasobola kuba n'amazzi gali ate ng'omukyala wo omwagala maama w'abaana bo naawe kenyini omusajja osobola okujja n'okamugulira mu butamanya n'okamutwalira ng'eddagala namugamba mukyala wange kozesa akantu kano munnange osobole okumpa ku mazzi n'otamugamba nti mpa ku mazzi era gajja kweteekayo ojja gasangayo ekirombo gayira gaba gye gali bulungi nnyo abasajja baagala nnyo entobazi baagala entobazi ezitali zino ezikulukuta baagala entobazi zino ezo ezimiima ngalinanga ettosi naye si bano abakulukusa sapatu musiire bulungi wamma mweraba byonna senga malusi yabikola mweraba nagambye nga sinolekera sinema nkwanjula ba CRUZ Bridal Center bano bakugamba nti bakafulu mu kutuusa Gomesi na buli ekitambulira ku Gomesi kyonna oyagala kusuubula oyagala twala emwemu nkugambye gwe omugole weetaaga kubanga ogenda ba CRUZ Bridal Center baleeta engoye ez'omulembe balina ebitambaala ebirungi balina amapensi amasufu ennyo kamala buli ekitambula ne Gomesi nkugebe bakirina balina buli lugoye ez'amayinja omugole lwagenda okwambala bagambe wawawa nkugambye omugole alwambala buli omu yenna n'asamaala babayise ba CRUZ Bridal Center oyagala z'ababuuza muganda ng'oyagala ki babayise ba CRUZ Bridal Center banoonyeko togenda kwejjusa ennamba z'amasimu zeezo CRUZ Bridal Center